mbakuliseyo mu luwummula lwe tubaddemu olutonotono. Ssebo omubaka Richard Rumu, omubaka wa Mityana South, twagala otubuulire gw'omwaka ogusanze otya, omwaka guno ogwokubiri ogwa paalamenti. Omwaka guno ogwokubiri tegubadde mwaka mwangu eri nze mu bulamu bwange, kubanga gwali gwakatandika mu mwezi gw'omukaaga omwaka ogwaggwa nendwala. Nengenda ku kitanda ne bannongoosa ne mala emyezi ena, actually ttaano, nga ndi mulwadde era nga sibeeramu mu paalamenti. We nakomerawo, Dr. Ssemwogerere endowooza yali afudde oba nga natera okufaawo bbanga eryo, ne ntandika okuddayo mu paalamenti era naddayo nga nzirirayo ku muggo, kubanga nalowooza nti abantu bange obuweereza ate obweno mu paalamenti babwetaaga. Oluusi wabeerawo ensonga ezeetaagisa okwogerako n'okukolako, ne nkomawo. Nakati nkyali mulwadde naye si bwe bulwadde obweraliikiriza obuŋŋaana okukola emirimu, era kati nadda nkola emirimu newankubadde nti nkyagenda mu basawo kunzijanjaba wano nawali, naddala mu kugulu okwo. Paalamenti emyaka gino ebiri, naddala omwaka ogwokubiri, gubaddemu ebintu ebyamakulu eri Uganda bingi. Tukoze amendments mu mateeka agakwata ku misolo, agakwata ku banking sector, agakwata ku byobulamu. Waliwo neteeka eryakolwa donation of organs, simoba nkirese bulungi. Market acts, naye teeka nga bannange bwe bagambye lyasinga okukwata abantu omubabiro lyali lya bisiyaga. Mupaalamenti eyo nalimu ebbanga lyonna we baagiteeseza nalimu, naye we baakomerawo okuddamu okuliteeza ate awo nali siriiwo, era besikale nali ŋŋenze ku by'obulwadde bwange. Naye nga nakkiriziganya bulungi nnyo, nafuna akakisa katono nnyo mu kuteesa okwo, naye ne nkakozesa okutuusa eddoboozi lyange. Naye weewuunya nti Bannayuganda bagobererako amateeka agamu nga tugakola, amalala ne gabeera nga galinga agatakoleddwa. Kaakati era bw'obuuza Munnayuganda n'omwana omuto nti teeka ki lye baayisa wano ly'oyinza okulowoozaako, ajja kukugaba baayisa etteeka ly'ebisiyaga. Oluusi Bannayuganda abamu bakoowu, buli kimu kyabakooya. Oluusi abantu beesuulirayo gwa naggamba, oluusi abantu baba bize n'emirimu egy'enjawulo. So lwaki njogedde ekintu ekyo nti waliwo lwe twogera ebintu ng'olaba bikulu, naye nga bw'ogendayo okubabuuza aga ekyo saakirabye nga mukikola ki nga mukiyogerako. Mwakyogeddeko kwega ng'alinga azuukuka obuzuukusi. Paalamenti y'eggwanga y'entabiro y'abalonzi n'abatukulembera, kubanga mu batukulembera mulimu abatali balonde. Executive erina abatali balonde naye nga nabo bakulembeze, naye ate tewaliwo mubaka wa paalamenti atali mulonde. Ffenna batulonda bulonzi, kwegamba tujja n'obuvunaanyizibwa obw'abantu abatulonze wano mu paalamenti. Era ky'obula nti nze nfaayo nnyo ku bintu ebikwata ku muntu owa bulijjo, ebyo binkwatako, kubanga omuntu wa bulijjo oyo yasinga okulumwa buli mbeera. Okugeza bwe twali twogera ku mwanyiza kuba twali mwaka guli wa guno nga gutandika, nze nalowooza nti kyo kyekyali kikwata ku buli muntu, kubanga buli muntu ewaffe alinayo omuti gw'emmwanyi. Era mulaba we baaleese wano mu budgeti ne tulabamu sente $10 million eky'okuweebwa mwami Rwabwogo nti atuyigirize okutunda emmwanyi oba okuzoogerako. Nayimiridde ne ŋŋamba nti ezo sente tezandimuweereddwa. Ezo sente bandibadde baziteekawo zidde eri mu cooperative unions zizzeemu amaanyi abantu okulima emmwanyi, kubanga omuntu ng'alina
kyagenda okutunda nga manyi waagenda okitunda. Omuntu oyo gw'osobola okujja mu bwavu. Nayogera ku PDM nakati ekirowoozo ky'enkyalina nti PDM eyinza obutayamba kubanga first of all gye baagitwala abantu tebaagitegiira n'abagisomesa nabo tebagitegiira. Kakati ne weesanga nti asomesa tategeera ne gwe basomesa tabitegedde. Kati ne mu Luganda bakiyita sengavudde ngaze kwegamba akavuyo ne kabeera awo. So ng'era nze nnali nteesa nti lwaki tetuteeka ssente mu kintu kye twali tulabyeko ekiriko research? Cooperative unions ziriko researches I don't know from the whole world. Naye bw'ogenda mu PDM n'obuuza owe Kenya wali PDM kyekyakuga ekyo kiki kyoyogera. Naye ate bw'omubuuza nti cooperative unions kye ki akikunnyonnyola kubanga researches weziri. Kati ng'angamba nti twandibadde ssente tuziteekaawo zisobole okuyamba omuntu wa bulijjo. Ekyokubiri gabadde malwaliro. Omukyala w'e Bushenyi ndowooza w'e Bushenyi nawe omeka abakyaliro oyo yabuuza ekibuuzo mu Parliament ku ARVs ndowooza muzita ARVs ezo abalwadde ba Mukenenya ze bamira. Kakati ng'agamba nti zaali ziweddewo bwe zinaggwerawo ddala kiki ekiddako. Eyo ishu ya muntu wa bulijjo. Mu kulondola kwange nagenderawo ewaffe nondoole ndabe zoje ziri ebusunju ningende Sekanyonyi ningende eri ku Kiduuzi ningende Namungo ne bankakasa nti awe ziri nemanya nti omuntu waffe wa bulijjo ayina obulwadde obwo takyafudde. Naye mu kulondola he nensanga y'ebizibu birala bingi ebyali bintu tebyali birala he nensanga ebirala bingi ng'eddagala eddala lyonna lyali limaze kumpi emyezi ena nga tebalifuna. Kakati baba bakuwonyeza obutafa siriimu kati ate omusujja bwe gukwata ofa kwegamba ne babeera nga tebalina kye bakoleddewo. Ennaku ezo Sunday weddera naliyo e Sekanyonyi kuba Sekanyonyi eddwaliro eri mu center okubabuuza eddagala mwalifuna mundage ku biwandiiko nti ddala lyakola ki lyajja. Kakati omusawo omu n'agafi by'okutulondola byatutama nemmanyi olwo nkola. Kasita omutamya omanya okola nti buli lw'obeera ng'ozze weyandibidde kyekimutamya nti ojja nnyo obalemesa okukola ki okubba eddagala eryo. Nzaawo nategedde nti kati nnina bye nkola. Kitegeeza ku rolo z'ababaka ze tumenye ziri ennya. Ya. Ekyo nkikoledde ddala bulungi. Palamenti mbadde nkolayo emirimu gyayo okutuuka ku muzindaalo. Ku muzindaalo ogwo omukulu naye waliwo abataba kukozesa obubi. Kakati omuzindaalo ng'ogufunye yogererako ensonga yennyini. Si kunyumyako mboozi nti abewaffeeyo nno bakwana nnyo abakazi babali bubi oba togukozesezza bulungi. Tya nabadde ndi awo ewaffe ekibe ne kiyitawo oba tolina kyotugamba. Yesu oba ogukozesezza naye bubi. So kituufu omuzindaalo ogwo n'ogwogereramu ensonga yennyini esaana okugwogereramu. Ekyokubiri lobbying si nnyo mu mulimu gwa mubaka wa Parliament. Naye omulimu ogwo tugukola ng'ababaka ba Parliament kuba bw'ofuuka omubaka wa Parliament obeerako privileges z'ofuna okwata essimu n'okubira minisita atali mubaka tajja mukubira. Naye ate omubaka ajja kukwata essimu y'omubaka minisita omugambe nti kino mbadde njagalo nnyambibwe bwenti akikole bwagaana ng'ensonga y'ogitwala wali. Kituufu nnyo. Nti owange nti najja ne nkugamba bwenti n'otafaayo kati ekizibu kiri wano. Ewaffe eyo tubadde tukola ekkubo eriva emitiyaana okutuuka e Busunju. Naye oyina okugenda okulaba yinginiya Sonko kumpi buli mwezi ng'abalima balima bubi. Yinginiya Sonko yatwala UNRA etwala n'ewaffe eyo atuula mpiji. You have to go there olondoole first of all sente ezigenzeyo kola oluguudo olwo olondoole n'okulaba nti is there a value for money. Sente ziri zendabye wano bwentunulawo nzirabawo bw'oba tozirabawo obeereko kyokola. Ekisembayo
Tiabejinja batuli bubi. Nga omaliriza bagala wulira kumbaka wa. Tiabejinja mukaka mnyo msajyo doctor. Itisemba yo kubabaka. Ndowoza tulina okubako kye tukola nga babaka. Ate okubulira abantu baffe emirimu egyo. Ababaka bano bonna bolaba abantu babatikadde emirimu egitali gyabwe. Ate abantu gye basinga okufaako egitali gya babaka. Ono leba ensonga egyo tugenda okuddako mu kitundu ekyokubiri. Ono leba tuwa. Omwaka ogwokubiri ogusanze otya ng'oli mu paramenti? Ya omwaka guno ogwokubiri era otubuulire ddala ki kye wenyumirizaamu na kusomozebwa ki kw'osanze? Ya omwaka ogwokubiri gubadde challenging ate ne gubeera unique. Anti bwe mba ngutunuulidde nga ntambudde n'emirimu gyaffe ena gye tuzze tukola oba emirimu ena constitution semateeka gyetuwa nga ababaka nti bw'oba otunuulidde omulimu ogwa representation okukiikirira abannayuganda kuba semateeka agamba nti obuyinza buli mu bantu naye n'amala n'alaga engeri abantu gye bakozesaamu obuyinza obwo bwe bawadde obungi nti babukozesa nga bayise mu babaka ababakiikirira so mu kukiikirira abaatulonda ekisinze okuvaayo ennyo era kyendabye nga kyatugatta nga paliyamenti ne tuba n'eddoboozi limu ate nga mbadde sitera kiwulira ge mabaati g'ekkaramoja mu kaseera kano kubanga si gwe gusoose abanene okuba n'engeri gye beenyigira mu kusika ebitali byabwe manyi nti no kizze kikolebwa era kizze kibaawo naye ekyenjawulo nti omulundi guno enduulu zo zivuze tukyogeddeko nga tetutya naye ng'ate ne bw'oba otunuulidde amannya agoogerwako mu kintu kino olabira ddala nga mannya mazito era ekyandindetedde n'okulowooza nti eba kuba paliyamenti ndala ndowooza yandisirise naye eno paliyamenti really ngikongulakyuletinga nnyo era ndi musanyufu okuba nti ndi omu ku bo nti ensonga eno twagisosowaza nnyo era nga buli gw'ogibuuzaako ayogera n'obuvumu bungi n'akivumirira era we twogerera amabaati agasinga gaddayo n'ekirala kyaleeta okutya kungi mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo okuba nti ekintu eky'omuntu wa bulijjo tekikwatibwako so ekyo ndaba nga kibadde kirungi omwaka guno kakati bwe tudda mu kya budgetary appropriation oba okukola budget okusookera ddala tulabye tuyize bye tubadde tetumanyi bw'oba oli bweru oba n'endowooza egamba nti omubaka owa paliyamenti yasaasaanya ensimbi naye bw'otuula eno gye tutuula ate olabira ddala nti ekibiina ekiri mu bukulembeze kiba n'omukono ogw'amaanyi mu kusaasaanya ensimbi nti babaleetera ensaasaanya sectors ez'enjawulo ke tuziyita ministries zireeta endowooza yaayo ey'ensaasaanya mu statement ze bayita ministerial policy statements mu bukiiko obw'enjawulo nolabya ddala nti nno omulimu kumpi guba gukoleddwa ebyokukyusa biba bitono muyina priorities ze mulaba naye okuteekamu priority eyitemu olabira ddala nga is a very big challenge bali bw'oyogera nabo nobagana naye ndabye nga area eno yeetaaga okwongeramukko ssente bakulaganga bwe balina obuzibu okukyusa kye baawandiika nti tulina ssente ze baatugamba okubanga tubajetingiramu nga bw'onoova eka ng'oleseewo omutwalo naye ng'omukyala omugambye nti kwe kuba breakfast ekyemisana n'ekyeggulo kati ye engeri gy'akikola n'oba ng'olina kukola ki kimulekera kati ng'omwana talina nakalembekezo kagamba nti naye oba leero twandiriddeko enkoko kuba tumaze akaseera nga tetukola ki gw'oba omunyize ng'alina kuyiyiza omwo so ne bano ekifaananyi bwekyo ekizze kiba etuuka mu bajeti ey'ebyobulamu okugeza kati gwe shadow minister avunaanyizibwa ku byobulamu olwo omulimu gwo gukolebwa ddi wawoowera ebirowoozo bye ne bikola ya kakati era kyekyo
ebirowoozo byaffe tubireetanga alternative alternative policy nti kino kyoyagadde naye twandibadde tukola bwe tuti tusobole okutuuka gye tukola ki gye tulaga kakati era mu alternatives ne tujja ne tuziteekawo mu bungi bwazo nga bino bimaze okuyisibwa babireeta ne tubitulamu wamu n'akakiiko n'oyogera naye ne balaba omuntu ayogedde obulungi era ne balaba nti byoleese bizimba eggwanga naye ssente zibiteeka mu nkola ze zitaliiwo bwegamba bw'otunuulira ebyobulamu era byendimu nga shadow minister era nengeri gye twali ku gundi ku kakiiko akakagundi bwe twali mu process ya budgeting nga bibalese byebingi Red Cross si yetudduukirira nga tuli mu buzibu ne wabaawo accident awantu ambulance ya Red Cross ojja gisangawo tebajja kusaba mafuta ejja kubeerimu amafuta ejjewo etwale betwala mu ddwaliro ekomewo era olabi ofune ne impression nti bali very busy and hard working oba tulina land size ziina we zigudde ojja balaba nga gye bali overtime balina nabo aid gye babadde bafuna from government naye it was cut by 80% and that was taken as an unfunded priority obasaze by 80% okiraba nolabidda nti bagenda kukola mu buzibu bw'amaanyi ba interns bangi nnyo baagala kwenkana workforce ya government abasawo abali employed by government kati ekyo kikulage significansi yaabwe ku mirimu nti bw'oba tuba deployinze teri kitambula mu malwaliro saawa eno bw'oba ogenze ku regional referral hospitals abasawo beegayiridde abasawo abali mu malwaliro aga wansi gamba nga health center 4 kubanga egyo eri abasawo ne general hospitals bajje babe n'obudde bwe bawa mu regional referral hospital kitegeeza ki bw'oba obadde mulwadde n'ojja mu health center 4 nemba nga nkujjanjaba naye nga ndaba eddwaliro terisobola kujjanjaba obulwadde bwo bwetaaga omukugu ne gamba nti genda mu regional referral hospital enkeera ate nze mwennyini abadde akujjanjabira mu health center 4 nze gw'ojja okusanga mu regional referral hospital meaning nti referral system eyo ekoze ki efudde therefore omulwadde ba patients bali at risk junior doctor abadde akukola keri akurifarinze either ali kurifaringa to another junior doctor oba to himself but in a different location kubanga ajja kujja akusangeyo kyekireese ekyo ba specialized doctors abadde marwaliro ago bali ku strike ba SHOs bali ku strike ba interns abagezaako gattawo nti omusawo bwa intern bwabazze n'akwata ku mulwadde ali atali bubi nnyo aba awooli enough time okukwata ku bali abeetaaga okuba monitored closely okiraba naye naye tanabeera deployed kakati ebyo gavumenti byeyateeka mu budget nga unfunded priority naye bw'oba okitunuulidde can that be an unfunded priority mbadde nsaba osimbewo katono nnyo wakati tusooke tufunemu okumulamu katono nnyo naye nga bwe tukomawo tugenda kulaba ababaka bano batubuulire mu bujjuvu lwaki tebabeera mu paalamenti yabaffe kikibaganira ddala okuteesa ebyo n'ebisingawo byoba olindirire